Good evening, comrade Zimwena Abatulaba. Basewane Vanyamu, Mwena Abatulaba. Chamim. Basewane Vanyamu, Mwena Abatulaba. Atuze unakuruwa lero ne muzei otata wa bubi. Oyogola wa omwami oyo. Baba demu komera kuva ku Sunday. Abadde mukomera okuva ku Sunday paka olunaku olweggulu lwe babayimbudde. Ekyewuunyisa babadde abantu munaana nga neera ye takisi emu oba wobbaasi gye baalimu. Basabo ne bannyabo kye njagala bagamba nti bana abantu bagenda kubeerako ne bye bagamba buli omu agenda kubeerako ne kyakugamba engeri gy'afiirinze mu kkomera oba ddala yapoye mu struggle oba nga akyalimu. Au rachi wakati ya wali omuchala ne muzeyi omuchalo yeneba musiba kwa fetu agenda yone tubalaba nange kenyini ene simu je nkwa saba ali bajitutte ngani nayo bajiwambie nacho vola banga enaku zino mbadde enamba ya Airtel gente kawo wansi si ya teri manya gange ngabaji twalira mwene simu na ye olwa obulungi bwa Katonda neno struggle yetulimu nasobodde okubeera nga esimu baju recoveringa obanga njifuna we kusobola okwebereramu nange wenalabye nga bana abantu ddala bali mu byaddala we kusalawo okozesa page eno yennyini okulabanga tubasabira ku buyambi mu ngeri emu oba endala basebole bannyabo mwe bali kubeerako ndaba mushyalinge ebyaddala nabadde mmanyi muzeyi avudde mu struggle abategeera tata wa Bobby oba jajja mu struggle gonna gage kale basebole bannyabo ngenda kutandikira ku kuchayamani wawe yenyini abereko ne byabagamba muzeyi yono njagalanga abantu banji ndaba mulika enkomi bili ezabantu naye njagalanga abantu banji bambi ngenda pininga wane namba buli sente egenda okubeeranga ewebwa ngenda kubeera njisoma atenga njanjula eri abantu bano basabule banyabo gati tuna bagenda wala ndoza mula bache bakola amasimu gabwe these people babi zine simu bali nazo eyange yokandoza ya surviving ate nalinji wadde omuntu omu neraja kubera yennyonyola kawo maso laba kye bakola amasimu waliwo ebiwundu byenjagala okubeera nga mbalaga kubya abantu abamu bye bayina nga babakubye neera ayina ebiwundu asoka atulage abantu balabe bulungi kyetwogerako ndoza basebo ne banyaba baliko please share we are removing a dictator this time round chemba densaba andoza osobola okulaba kye bakola abantu baba kubye bokubi laba jo basebo ne banyabo ddala sichi this is real bana abantu je tugeza ko kubalaga bana abantu basi bano abantu basi ndoza olaba labo bokongo vule jino no migo si omu oba si muntu omu yeka yeka labayo kambalageko eri omulala bano bonna abantu babadde munana mu kkomera kivula abanange kennyini tebankwatira neera olaba omubiri omukube neera osobola okugulaba ndowooza olaba bagamba tatu eno eyasinga okumukubya girage bulungi abantu bagirabe ndowooza mulaba omwami ono yeekubako ekifaananyi oba yeekubako ekigambo people power nga buli we balaba ekigambo people power netuwaaka yinfu why nga buli obala ekigambo people power nga emigo gyeyongera naye ekyewuunyisa buli omu agenda kubeera nga abeberako ne kyabagamba according to ki if yavudde mu struggle if akyalimu if yabikooye kyova labanga nfunye omukisa neŋŋamba leka mbayite tubeereko n'ebigambo ebimu ani omulala ayina ndowooza olaba bino banange basebo ne banyabo this is what the military or police of Uganda jiri munda nyabo nasaba mpuliriza tunulira kino fenna mabibi gatulu naga muruma naye dala kino cheki basebo ne banyabo look at this bino no civic gwo gwasobola okungamba baba siba ange nakuzo omwezi ali meka yali Sunday yes naye nakuzo omwezi siji jukenenga yali Sunday kwa hiyo tuva e Masaka right to be Masaka ndowoza ola kubira ubakwa ndaba kibakola omwana omuwala nakazadde we gwanga nga nchayogera obanga nchagenda maso lekaso kempini ngenamba sente ngenda kubira nzisuma bambi encha
Ero president agenda kubera nga ayogerako eri egwanga then encha bagamba tebagenda kuzikiza network is poor. Rwachi network eri poor chokanga abantu muri banji. Abantu muri banji ate network eri poor. Let me first pin the numbers. Tugende mu maso nga wemba nyonyola. Basabu ni banyabo banubiani oba abantu weba kute echenda mwaba tanu abali ekalangala ne Masaka abo abantu basi ndi seyo baloya ukulaba nga baba rescue winga na ye inga nero umasomye ubanga dalorimu struggle nga wasomye ku uolo yomu kurembeze enteki kazigena maso na inga tuwebaza ne people power neira yako zomorimu munene inyo ukulaba nga bana abantu bavayo. Tetugenda kuogera sente za jidu za bajeyo because retaliate eche chiganye but twakozeseza sente nga aba NUP nilaba na abantu njagala obaga baba sebone banyabo NUP through that secretary general basa sudde sente okulaba nga bavayo kitegeeza ki nti NUP erikubya ddala ekyo nno abasibe bakisanyukidde inyo masebone banyabo kati tunabagenda maso. Chino chetuliko twagala kubera nga tubasondira buli muntu kati engeri gyo tunulira ebisago bibayina tunulira simu y'omuntu ino obalala bazira bideyo naye amasimu bagasa ye kastategira nti eno simu gyoko samo struggle afuba jira abantu ajikuwa dala esimu y'omuntu chichi echiji network is fine kablaza network webange eri fine. Thank you guys, let me first pin the number before we continue before we proceed ngenda soka njisome then after I pin it. A number ya Airtel eli 0759 028948. Njidam 0759 028948 eli mumanyaga Makanga Alex. Then the MTN it is 0781 333 619. Njidam MTN it is 0781 333 over satu emirundi esatu 619. That is the MTN. That is the MTN. Katekanzi pinning. Tuongere mumaso. Buriyoma gina kuwera ku abanyumiza story ye. Chaba de chitia. Intimidation z chiche chiriwo ogenda okulaba nga buli omu aina different story about what happened because campaigning number basebale banyabo but some people you saying that network is not clear yet others are saying it is clear then I don't know what is the problem and where is the problem naye basebale ne banyabo nga tetunaba kweyongerayo these people bagambye baba tadde no nakugulo tebasula wamu choyino soko manya bonna nabagambye bambi. Webanga basobodde waluwe ya solo kweke simu yange kitufu ebanga lyo namba demba weleze na kuzino na ingamba gamba simu yange bajitwala yes bajitwala na ye umami yasobodde okulabanga bajikuweka neta kuibwa. I thank God for that. Eyo enamba ya Airtel eri manyaga Makanga Alex. Eri mumanyaga Makanga Alex. Then the MTN, it is in Ibrahim Kavma. Let me also pin it. Bambi tu sababu yambi. Mbaden saba. Uwanga mweke njini abaliko musobolo kudisaidinga. Baine vivone, divaina sente za kuria. Ate encha, ebya dala. President agira vera yo gira lero. Neba gamba, bagenda ku continuinga. Ine chisinzo kuungumia, kwa na mwechenda ba singo kulaba. Mugambi omucha royo, nemuzei. Babi radalanga, bacha. Obulamu bwabwe bakyabeeranga bakyasobola okutambula mugambye you are ready to support. Basabu ne banyabo ngenda nange nze nno sigenda sitebate tuli yakode ne 10 ne 10 kyobulanga ngambye no they did a good job kwekulabanga nange mbasembeza okuba wa platform. Basabu ne banyabo tweyongeza okulabanga we recognize muganda waffe lumbuye okuletanga atekawo page eno president yemabigako yagamba nti abaina page zamwe dalanga mulaba muina following muziwa abantu abali mu struggle nafe tuina ezafe yes but ziri ko bantu banje ne tugamba ikatukozese kuzirika abantu abanji sobola okubeeranga tugusa eche tuino gusa kati namba mazo zipi ninga basebo ne banyabo anyone who has any support for those people
buli omu nze mbadde nsaba nga nze nti waliwo amasimu agayononebwa obulwadde mbadde nsaba at least buli omu afuneyo emitwalo abiri bambi mbadde nsaba at least buli omu afuneyo emitwalo abiri bambi aweereza ngenda bbeera in case ngo ngambye nemesoma linnyayo I will not read the name but wanji kale basebo ne banyabo ngenda kutandikira ku chairmani waabwe abireko ne byatugamba e mungambye I block Tracy ngenda mulaba wa kubanda ba ino page si abanyambya ngenda kumu blocking nyabo banyabo ne basebo yono omwami Kereya atuweleza 20k. Thank you Kereya for what you've done. Basebo ne banyabo mbadde nsaba bali abantu munana. Mbadde nsaba at least because look at the funds. Look at the injuries. Ane ebiguni mbiteke kubeka kulika abajja, kulika abapya ajja, kulika abajoining go joining. Katu ino kubera nga tubibalaga. Look at this. Bana bantu baba siba ku Sunday baba to challenge baba kubye emiko ejenja uro nga nino kusigalanga mbibalaga. Kubairaka abapya abazza abajja kubairaka abakadde nga tulino kusigalanga tubalaga ebiwundu. Look at this. Naye kinneewuunyisa bagamba tebagenda kupowa. Echo che chirunji. Ateka tuwe yongereyo. Kereya, thank you so much for what you've done. Ani? Julius atuweleza enkumitano. Thank you. Zebami mba densa ba. 500k. Excuse me, who is this? Wali wa agambi network is poor. Why? Network anere jakumana. Bani meso jinange no zidze wano. Gena kusoma zino. Kati de kanzirete. Anti ya the problem is one. Basebo ne banyabo mbadde nchaba nyonyola abana abantu enchaba gambi president era agenda biranga ina ja addressing a nation agenda kubiranga atugamba wa jetulaga naye bo bagamba kasita babira balamu they are ready to travel with the 10th president paka olunaku olusemba basebo ne banyabo waliwo wano ku MTN awereza emitwalo etano bamuyita Paulo tweyanziza nnyo Paulo ne wabeerawo omukyala bamuyita Zai owereza emitwalo ebiri mu enkumi nnya bami mbadde nsaba obagate zino sente njaga bane basebo ne banyabo tusaba at least buli omu bali abantu munana afune emitwalo abiri because bayina ebiwundu esimu zaabwe zaakoze zamenyeddwa wanji esimu zaabwe zamenyeddwa waliwo wandika bulungi waliwo Zai atuweereza emitwalo ebiri mu enkumi nnya basebo ne banyabo abakya 10 deko network is poor please ibange eri poor madensa batukwatirireko basebo ne banyabo olabo yo mwami tata wa Bobby abadde asibiddwa ennaku zibadde meka kuva ku Sunday waliyo mwami bamuita Oburu atuweza mutwala gumu 10 mwami Oburu thank you so much you've sent gumu meka gumu 10 Apega, thank you so much, please. Mwebale kwebelera. Ebyaddala zino senti tuziri yako. Naye olaba nobo na abantu bali munana. They were all arrested from Lubaga. Jukira Lubaga kuru unaku kusande. We wali yo vita. Yali etwala mwami Museveni. If you remember, batta muganda wa Frank. Ne Ashraf bamukube. Sasukwe yenyini sande. Elizabeth, tweyanziza nyo mukwano. Aha, sent a maker. Elizabeth, you've sent 5k to Yanza Mukwano. Ani, Umaru, where is Umtual Gumu? Thank you. What is in your where is Kumitanumitan? Thank you so much. My name is Sekat, where is Kumita?
Madina, the namesake you Mkumitano. Yeah, that's it. Then walio no Semwanga. Semwanga uweleza gumuru kumi. Basebo ni banyabo nga tuchagena maso. Kwe mtieni. Waluona kweseza agenti. Kela payment atweza. Please read it first. Yeah. Uh-huh. What is Ogumwa Kakaga? Please thank you so much. Dennis, you've sent Gumuka Kaga. What was Moses Ogambi? Gumubi. Yes. Moses, thank you so much. Wamulima, Mutuaro kumi yangambi wanagambi. It is in names of Marvin. I will see. Let me just read the names. Marvin. Then, while you were John. John. Kafere. Thank you so much, John. Thank you so much, Marvin. Marvin. Sacha. Saha. Sorry. Saha. Mutuaro gumuru kumi. Thank you so much. Basabu ni banyabo nga tukiagena maso nga tukomao nzo kenzile munnyonyola abantu basabu ni banyabo abali ku lumbuye lumbuye please basabu ni banyabo abachali ku lumbuye mbebaza olokubera nga muyamba bana abantu basabu ni banyabo singa nange kenyini nange bandi badde bankwatira iwa ekalangala but because kolo lunaku saina Marvin have not yet Marvin in names of mine, but it is in names of Solomon. What will you send as Solomon? Solomon is in our Piranga Zidia. But you want to thank you so much. What will I send to Alabidi Mwena? Basabu ni banyabo nsaba okuba jukiza nti ngenako zo mwezi oba ku Sunday olunaku lwebata Frank comrade wafe rest in peace. Nakuruba kuba asira pesas jukira twali tugenda wa twali tugenda mpiji na sembabule koro lunaku kubakwira Ashraf ne battane Frank nti utwali tukomawo president na agamba no twina okutwala Ashraf mu dwali ne tugenda e Masaka utwagende e Masaka ninda kusoma bojirozi bela nazo utwagende e Masaka ne babirawo emmotoka kati nga Ashraf oyo bamazomu operating nga bamulifalinga mu kibuga e Rubaga. That is where we twali tulina okujja mukujja bano baganda baffe ne babakola kino babakwata bali mu drone nga erimu abantu munana driver ye yataliwo sawa zino kwa emeroka yakito tejikozesa bali abantu munana nga mulimu muzeeyo ono banaye muzeeyo agenda beerako ne byatugamba nga we mumulaba Muzee ono, chechimpa desanyo nono mchala, ukulaba nga amazima. Sibe ba nonyeza, nzaba nonyeza, nga ateng ndiba yamba. Mumutima omurunji. Nengamba no, muzee inamulaba. Nina abamanyi muzee, yari mkayimba kachisebo, soko yogira abantu wakulile. Muzee nani mkayimba kabobuwae. Aha. Baga nyoge na mguwe, tibaga kupa. Ndoza mguli. Baga nyoge gani, tibaga kutuya na. Aha. Ndoza mguli, debasebo, debanyabo. Muzee yono, yari mkayimba ka... bagala nnyo kugenda mu guru neti bagala kufa muzeyi numiridwa nnyo okulaba nga lumbuye yampa platform obutajikozesa kulaba nga tweyongera mu maso ne ngamba no let me find out these people ngezeko kulaba nga at least they narrate the story how it was basebo ne banyabo baba kuba nera ne basana amasimu eno yokaye simu si eno yokaje bayasa lucky enough, I'm so lucky. Esimu yange si ya bei nyona ye Note 8. Waluo omwami omu, ebya dala. Yaji savinga. Yaji kweka wala. Nga bulisimu jebala baku katinga wola beno. Baji kuba. Niba jasa. Baba kuba. Baji nebi wade nizu zale kasuke mbala gevi ono mchala. Ino ono mchala. Tuwali yoku unaku uroku meka. Tupa dena kubili. Unaku bano wibagenda. Baganda wafe wibagenda kalangala. Nali ndi. Kumekinga shua. Isimu yangi njijayo na ye banafini bagenda nange chovola banga sawa zino nchari ko. Kari, nikasoke sume kumeseji banange. Bade sagala, tandi kila. Waliwa weleza mikalu musambu mwuruko. Waliwa weleza kulezea makange ndala yoyo. Device, low charging, wait. Okay. Waliwa weleza, so treasure la wafeyo yoyo.
waweze mtuwalu msangu mulu kumi. Mm-hmm. Then waluwa waweze mkumi tana Emmanuel. Mm-hmm. Waluwa waweze mtuwale tana kweseza World Limit. Yes. Waluwa mlala kweseza MDK. Mm-hmm. Pausa waweze mtuwale mene mulu kumi. Kwe yanziza basebo nebanyabo. Kweseza World Limit ya waweze mtuwale tano. Waluwa waweze mtuwale tano. Thank you so much. Mugo ya tuwe yanziza waweze mtuwale mulu. Mugo ya thank you so much. A world limit, and you take his own. We have a mood that thank you about diaspora. About diaspora, Mabal in Germany, Mujemuk, Namabari, Uganda. Nga Osobolo Fisaka, Katini Kolina, please, Banaga Tweyanza, to engage in a message. Banangi waluwe namba ya, banangi likanso kenzile mkatini. E namba ya Airtel eri 0759028948 eri mumanya Gama Kanga Alex. E namba ya MTN 0781333 nkaga mwemu. Mwenda, ili manyaga Ibrahim Kavuma, vyeke njini yari emabiga wa kamera. Basitabu ni manyabu, ni katuangere yu ni treasure la. Walu watu weleze nisu kakaga, kweseza agent, Mwami Semanda, kwezo mtuwala kumuru kumi. Basitabu ni manyabu, nga treasure wajira aba gamba, tu ino kupa wa story, not only money, but again we have to tell you the story. Then go and speak. Yes, basitabu ni manyabu, leka nyongiro kukwogira. Bana abantu rachi bali wano bali abantu munana baisi badala bubi kuva ku Sunday jukira ku Sunday iyo ebyadala yayetwala mwami mu 7 if you can basebo ne banyaba bajukira nti batta muganda wa Fe Frank buliwenji jukira puliranga amaziga gankwata ne bakuba muganda wa Fe Ashraf buliwenji jukira mpuliranga amaziga gankwata then tebage na mumaso ngaba cha yagala okukwata abalala ngaba cha yagala okutta abalala mwe muri motoka ya muzeyi mwe yali kwegamba kweno yinyi page abajukye na postinga ko nga kuliko free muzeyi aba ebyagala abasebo ne banyaba bali waneno bana abantu abewaabwe tebabalambula ko echo nchidamu ebyaddala kuva ku Sunday paka olunaku olwegulo lwe bayimbuddwa abeewaabwe tebabalambulako wabula twebaza bane mwebaze noop ekoze omulimu omunene sente tugenda kuzoogera noop ekoze banaye basebo ne banya abali eyo secretariat ekulemberwa Nati ekulemberwa omubaka Robert Chagulanyi senta munye president ne tugenda ku JS General Secretary Louis Rugongoya bakola omulimu munene nnyo bana abantu babasaba sente zestagenda kuogera ebyaddala bazuwayo secretariat yegatagata sente nezuwayo kulabanga bayimburwa ku police asobola okukkiriza tubaddenga ku hold Kampala gye babasibira nga nekyewunyisa ba police Chitufu bagenda kuata sininga baba wambu ya. Sagala bigi endamu nyo. Rather, I'm going to give everyone an opportunity. Okubera nga abera kone chaba gamba. Either yavude mu struggle or acha ajirimu. Kuba nencha lero renyini. President agenda kubera ayogerako erie gwanga. Then echiro chatu gamba. Bana abantu bagala kutambula kitegeeza kibasebo ne banyabo they need some fuel they need some eats well, they need some money for that data for what to eat for we tuli okukavaring everything thank you so much I'm going to start with the chairman of this team akunyumize chari kitya mukomera baba kwata batya ebiwundu abitulage nze mvude ku kazi ndalo nyakubera njogera bwogezi ekiva wa treasurer Thank you so much. Eka kade trejala so katu kuka hinti katini karibu usawu. Nenga basebo ne banyabo mbade nsabo bagamba. At least vali abantu munana. Singabu liyomu. Nsaba usabi. Afuna ime tuwala abiri. Oba abiri muetano. I just thank you. I just ask for that. Nti singabu liyomu kwa ba inebi undu. Ama simu gabwende oza mugalaba. Military nge kuba simu weri. Katimba densaba. Singabu liyomu afuna ime tuwala abiri muetano. I will be... So much happy. Na wanchi manji wajabe ila basa nyufu. Nika tude kukatini wa treasurer. Tuulilize cha atu gamba. Walu wako tuwe. Akwezika agent. Atuwelezo mtuwa logumu.
Then walona kweseza Pegas atuweleze mtuwaru mkaga mkanana. Basemu nebanyabu agamba mpini nge namba ya Airtel. Namba ya Airtel yemune 075 Airtel 075, that is the Airtel, please. And 078, that is MTN. Okay, can we get what treasure then? I want to give everyone opportunity to have a word. Sophia, tweyanziza tuwelezo mtwalo gumu. Then walona kweza Pegasa tuweleza mtwalo mnana mwenko misatu. Walai ne wabate tukusomye, please just know abantu bonawe bali. Kale, let me just go to each and every person. Ono no omwami gwengendo batwalako ye chairman wabwe. Bane basemwe nanyabo abakimanyi ebyaddala nange nebaza munyamba mu mafuta munyamba mu byokulya. I cannot thank you so much okulabanga mukama ya jotu sasula. Fe page za fe uba page nze ndebaza ne Fred Rombo yokulaba ngatera o page eno okubera wone nchuka chuka tampa wa deneki 10 rather abantu mwe chemukola chikisingo kubera echirunji twebaza buli omu abali mu diaspora abali mu Uganda buli omu joli ngadala oyagala change. Thank you for supporting like so kempeche amani abere konecha yogera what happened na chi chazako nga yomuntu. Thank you so much. Wobas fighters, wetuli kuva mu ntandikwa, wetuli mpaka ku komerero. Amanyane ndobozi. Nze Alex Makanga, nga nze chairman wa Wobas. Tetuli team ino yokayoka, tuli banji na yekufebe baso, bakwata ku nakolo, letwali ya Rubaga, ne batusha mu kabula mu. Baba kwate Rubaga, mwali muvawa. Ku nakolo, twali Masaka, nga tuetekera ko twasula wamu wa Honorable Mpuuga, Nsamba. Matwete kila tegera okugenda kulale yali Rwengo. Petuma ize ye Rwengo tuwa ituda Kalungu ne Mpiji. Kuna kulu tuwa kira ngawe tukira kumacha. Muteka teka za Febrin ya kira mu church okugenda okusabako. Deni oruva nyuma ni tuja ni tufunechencha. Ni tisimbula tugende mutambula za Febrin. Nga bulijjo abasajja bano bye bakola era kolu tebayawukana nnyo na nkola zaabwe. Bagezaako okutudaivatinga, okutuyisa yobo gye baagala okuyite ewala ate naffe nga tetuyiba tengu gye bali awa nakugezaako okugoberera bo bennyini babeera baagala tugoberere naye nga naffe twagala okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe. Mu mbeera eyo abasajja abo bagenda maaso ne bakozesa ettima. A brutal way of handling crowds. Never can go to kwamutia gas. Mumbere, you get up to kwamutia gas. Balumia, banafi. Yes, Ashraf, yomu, kubalumi ziwa, kutuka kwa extent, yoku gena kuchitanda. Ne mumbera katijalimu, njibambi katachirwa. Chikina mtu wa ina e banga ya wiki nambo kufakati. Okubera nga soki organizing anti yomu ntu simbwa, yomu ntu simbuzi. Areti kina mtu wa ile banga ya wiki sibili okupakati. Okunda moku vila ngasuro kogele chintu chona. Obuvuno obwechika ngecho. Obwechika ngecho. Obatu sikuwa kwa asitafu. Asitafu siyeke ya funo obuvune. Mkasei raku. Neba nafa balawanji wa funo obuvune. Neo kwa asitafu atepu wali kutususeko. Mumbeleyo, president ya tu directinga. Tutuare munafe mudwari. Mkasei raku tuwavu gane tugenda chitovu. Mulago we Masaka. Ashraf nafuna first aid. Butuwa maize wa yamano kusumia. Soko mbuli, magambi ya Airtel, it has reached maximum. Please, mwena wa sindika, mutuna kusonywa, Airtel, it has reached maximum. I don't know how we're going to do it. Chari mokola ko, treasurer chari mokola ko. I know these people are diverting us. Abali mu Airtel, wengini bali kola drama wawe. But these people, abiyadala, they need support. Basema ni manyabu, a number. Treasurer yuri alitugamba tena bakutuka ku limit. I think these Airtel people are doing some drama, but she's trying to do something on that. Okay, let us continue with our brother. Ashraf amara kufuna first aid ne bamwadi meeting ne batuwa rifalo tumulete Rubaga sho kufuna obujanja byobusingawo. Ne tusimbula tuva e Masaka mu mirembe ne tuvuga tulete munafe mu dwayo e Kampala e Rubaga asobola okujanjabibwa. Twatambula bulungi era sijja kulimba
nti kukubo twasumbuyizibwa yes bajjanga bageza ko tu blockinga naye betwa bimanyira kuba bininga bya bulijeje tuli tubade mu struggle kuba yatandika mpaka kati tumanyi babi tukola naye nafe ne tugeza ko kusawe embera okula amasobola okugenda maso nga tutukiza kitwindo okola mukutuka ebusega abantu bali banji abavayo okujja okwaniza president mumbere eyo ngabwe tungwewe ile kola yafe president wabera nga bantu baze banji tuvayo security team evayo okugeza ko okulaba nge ekole kubo president asobola kumuvinga era bwe kyali Franka brother wa pia tufaa kuna koro may his soul rest in eternal peace yatufaa kuna koro baba yo kuno mlimu gwe gumunga gwe bade batere okugyanga bakola bama lokwerula ekubu bade nsaba treasurer kwasabye nabadde enkozera ibenonga at least everyone should get me to ala abiri and the people saying zinzo bela zisuse I don't know what going to eri just Airtel but yes sente za Airtel zili just 1M na ye I don't know why but koze we batu twetaga sente mekintu but kati banange treasurer gamba network akwe Airtel beze ko ba sente you can send mbadde nsaba abantu abi abantu bali munana times emitwalo abiri buli omu sente ziba mekezo at is 1.6 yes mbadde nsaba Nimekuona ni abantu budde budako. Tulabe oba 1.6 eweze ebyaddala nabalala ba contribute gile kabalala. Yes, bagenda contributing gile kabalala. We let us see if 1.6 eweze. I don't know what to speak. Naye mbagenda amuze yabere. Amuze yabere kone chogamba. Ekomi ali kwisiza lutyanga witugena maso. Komera isiza ubinyo kubanga uredi kibana basajja tibakyaina nkola ya kusasira bantu nibaleta omwana ow'emyaka 13 nibaleta dokita ndibadde mu ddwaliro ngajjanja w'abantu nibamuleta naye bamuteeka mu komera akati nibangamba nti gwe muzeyi tubadde twagala tukute nembaga nti kisoboka mba nteeka okuvayo n'abaana batusala nawo mu komera ate nga si nsonga Ticha agenda maso, ticha agenda dada, pako kutusa, yotunatusa umulimu. Tetuna wa kumula munu mungi ilo kumu. Ilamu tongele mwa maanyi, okulaba napu tongele mwa maanyi. Nzabana abange, nemu chalo, abasingo mungi gaba wala, babadete bakulachi, babade gabanga antata, ibintu minu bibemu. Nyeze mbagama, sinaku zikiza mulio, nchata ambulia dada, ya programu zange, gobe nakulachi, gobe ndazewa suviza. Mtongele mwa maanyi, penencha, tukera, nga tugenda kutambula ne president okulaba wonna gy'analaga nga tumuzzaamu amaanyi era nze sinakulekayo kubanga olwedi nina kadi kange eggaali y'omwana ono ng'agenda ku ssomero nga nkanika eggaali ye ng'agenda ku ssomero kati olwedde sinza mulekera era n'abasirikali nabazzemu ne mbagamba nti bw'abanga ggwe mwana wo nga yayingidde ku kintu kino tosobola kumuyamba okomawo n'ogaa nti nkomyawo nga nteeka okulwaniira omwana wange tusaana atuuka omulimu gwennyini ogwamukola ki ogwamulesa ku kintu ekyo People power. La. Wako kuno mchala. Soka nesimu. Basema ni wanyabo abari wano. Mula ba esimu eno. Yakubi wa migo. Lucky enough yangi na yoba aliba jitute. Na ye I thank God. Nti dala nchaji. Na nila jendio kwasa live. I thank God for that. Biageza ako ajina. Yali ajina yageza ako kulaba angaji protectinga. Bambi mne batachovula banga chinkuteko nnyo okula banga ninokola live eno next thing neba zarumbu ye okola guno mutimbagano ebyaddala abantu babera ku ata abantu bayina omutima gwekisa I thank walumbu ye for that and God simani gafi obula manyi ga katunda kula banga buli kimu akikola bwatyo leka nyabo oyo abereko nebyabagamba ine kyewunyisa basiba mukyala bali abantu munana nga mulimu omukyalo omu mulimu omutata wa Bobby oyo bakintuyinza okugamba muzeeyi nga mwali kati omukyalo ono agenda kuba nyumiza biki bye baamukola kuba nze nagenda yo kumukomera ne mulaba abalage ebiwundu abalage ekiddako Sebo,
nebanyabo mbalamusezza yona gye muli tusiima ne byona byona bye mutukolera obuyambi bwammwe mutuzaamu amaanyi naffe no gye tuli ne tufuna amaanyi agagenda mu maaso okukola byonna bye tuba tulina okukola nze bampitana dunga Brenda batukwata ne batugyawo ku lubaga Rwaga Hospital ne batuyingiza mu kabangali abasajja baako baffe batoni ndowooza mulaba ndi mukyala naye abasajja engeri gye bankubamu ng'oyinza ogamba bakuba ki omutwe guno gwonna gwonna nkyawulira pain omubiri gwonna gwonna bagukuba batoni gwakajja gukendeere gwonna gwonna gwabadde gwazimba bwe nali mukomera jjuti alibeera squeeze tinenga kwebaka ne ng'owulira nti omubiri gukuluma tolina wewetusiza omubiri gukuluma basajja batwisa bubi bannaffe abatulaba abasajja batwisa bubi nnyonyonyo enessimu yange gye mula nali ngikutte mu ngalo bwenti kati bwe bankuba batuuni muno bwebati essimu nenkola kinegwa wansi ne bagikubamu batuuni muno bwebati nnunda so kati sala ku buyambi bwammwe bambi mwebale olw'obuyambi bwammwe butuwadde temujjooko bambi mweyongere mutwe ku buyambi naffe tunakugwamu maanyi tukyagenda mu maaso tulina okubeera bubwaine walina okubeera we tulina okubeera yonna gy'alaga tulina okubaawo tetunala kugwamu maanyi twetaaga sapooti yammwe tujja kukola kyonna kye mwagala tweyanziza nnyo tweyanze abasebo ne bannyabo abali awo mbadde nsaba okulaba nga omuntu omulala omwami oli agenda kubeera kuno ebyabagamba agenda kubeera abalaga ebiwundu abalaga ki kiki ddala kye bamukola banaffe abali ku gaderomuye page banange tutuusa okulamusa kwaffe gye muli era tweyanziza okuba nga buli kaseera mutubeererawo okulaba nga struggle etambula ya nze mutuufu obulumi nkyalina bungi ku mutima amanya gange yes wampita mushabe se oba abasinga bampita sales nga nze nange nali ku ttiimu eno gye bakwatira erubaga naye mutuufu olaba engeri gye batukwatamu bano abasajja simanyi ki kye baali baagala kubanga n'engeri gye batulu kubaffe twali tugenda kulaba abalwadde baffe n'omunaffe yali amaze okufa nga tuli stressed mukitegeera nga twagala kulaba ne batugamba temulina kuyingira ddwaliro ne batukubamu tiya gaasi olwamala tebakoma okwo ne bajja ne batukwata bubi nnyo nga buli gwe bakwata babatuni bwe basanze mu mutwe batukuba batulangira mumanyi gavumenti kyeki mumanyi biki mumanyi gye twava mumanyi gye twalwanira mutuufu ng'owoya ddala balina ennuku ku mutima egyetukubya ne batukuba ndowooza mulaba zino zonna sigamba ti oba twagwa biko zino zaali batuni ze batukuba otuuka ebiwula emibiri gyaffe emikono gyonna ndowooza mwawo olugalo lukyazimbye n'okuzimba ezimu zitandise okubanga zisobola okuva okuwona emikono gitandise okubanga gizimbuluka naye nga gyonna gyali gizimbye tubadde mu kkomera ng'ekkomera omujjuzo mungi tolina weweekyusiza ng'osula okaaba okeera okaaba naye nga tewali musango gwe batuvunaana naye bannange twebaza ekitebe kyaffe ekya People Power wa National Unity Platform n'abakulembeze bonna abasobodde okukola ekitono ekisoboka okulaba nga tuvaayo era twavudde olunaku lw'eggulo twebaza ne muzeeyi waffe ono muzeeyi ono omusajja w'amaanyi nnyo muzeeyi yatugumya nga tuli mukomera ne baagala n'okumugyayo yekka n'agamba nedda nze sifuluma komera nga siri ne bannange era abamu ku baana be bajja ne bamugamba muzeeyi tugenda kufulumya ekkomero dde waka muzeeyi n'agamba tekisoboka kati muzeeyi we yayogera ekyo tekisoboka nina okumaliriza luno olutalo nzaani omuvubuka atasobola kweyongerayo nzaani era mutuufu twebaliza ddala mukama eyatuwa muzeeyi kubanga yatugumya mukomera ne gye twali amazima amaanyi gaali gatuweddemu nga batukubye nga tulina ennaku y'abaganda baffe abali mu malwaliro naye nga kyensobola okubasuubiza nti pulezidenti waffe aze ng'atugamba bwe lunaku nti bino byonna balikola kutumalamu maanyi tusobole okuzikiza naye ekyamazima tetugenda kuzikiza era enkya tusimbulirawo okwolekera
ate basebo ne banyabo ebyaddala sente emitwalo abiri abiri buli omu ku bantu emunana ebyaddala ziweze sigenda kubalimba ebyaddala ziweze obutabalimba sente ekinene nnyo okubanga kubulako kubulako emitwalo nga abiri ekinene nnyo rekatuja agenda bera kumekya tugamba naye ekinene nnyo okubanga kubulako kubulako emitwalo abiri naye bana basajja bakwatamu bakwatamu mugundi mu mobile money bakwamba it is Airtel ejjudde kumbe tejjudde MTN ejjudde kumbe tejjudde kati I don't know what to do naye nga ebyaddala kubulako ekinene nnyo kubulako emitwalo abiri I think naye nga bo bana abantu neera olunaku olw'enkya nja kubalaga muzeeyi nga alinnye mmoroka yavuddeyo ggulo wangi sebo alo nawe gyebale sebo